waliwo ekifaananyi ekya executive secretary wa People Power David Lewis Lubongoya ng'ali ne President Museveni. Kifaananyi kya mabegako nnyo era bw'omulaba kati ne then olaba nti kifaananyi kya mabega ddala. Naye waliwo ababalwanyisa struggle babadde batandise okukikozesa nga babuzaabuza abantu era nga bawaana President Museveni nga waali ow'amaanyi ennyo nga they are insinuating nti Lewis spy mole something like that. Ne bagaana okwa-appreciatinga brilliance ya Bobi Wine okuba nti he was able to influence those people to join the cause. Bobi Wine tatera kuddamu bintu bwe biti naye agambye kino kakikolera abo abali mu struggle be babuzaabuza wabula taddamu abo ababuzaabuza. Kyonkulabula nti kawanvu mukko ate nga bulijjo tugenda kuba tuva mu luzungu mpolampola nga bwe tudda mu Luganda so that abantu baffe bonna bategeera. Nkujjukiza katono nnyo nti kati tulina Facebook page Uganda Empya, osobola okugenda n'otufollowinga era n'osharinga message. Buli lunaku mwe mbadde muŋŋamba funa Facebook page. It's easier to share the message than YouTube. Mugende mulikinge page, mugende mufollowinge. Tutandikirewo. Bobi Wine agambye, we came together as a generation. I have seen a few posts from people who purport to struggle for change in Uganda, casting doubts on some of the closest people I work with. Some of the doubts are premised on these comrades' past relationship with the NRM regime, while others base their doubts on the unfortunate factors such as the tribes which these comrades belong to. I do not normally respond to these comments because in many cases they are not born out of good intentions, but indeed to distract us. However, I'm responding briefly for the sake of well-intentioned comrades who may be misled as a result of the targeted propaganda. Comrades, as we are a generation that came together to seek a new consensus and a new direction for our country, the comrades who have been at the helm of the People Power movement for the past 3 years come from different tribes, religions, and political affiliations. Our movement was and continues to be shaped by Ugandans who felt oppressed, suppressed, and exploited regardless who they are or where they come from. That is what makes us different. We are the National Unity Platform, a platform that brings people together from all walks of life to contribute towards making Uganda better. 5 years ago, I was not as politically cautious as I am today. It would be unfortunate for someone who has been in opposition politics for 15 years to question why I'm very actively involved in the struggle against Museveni. Bobi Wine agamba nti posts azirabye ezaba abantu abagala okuleeta enjawukana oba abantu abo ababuusabuusa abantu bakola nabo oba abantu bali close nabo, ng'okubuusabuusa kwaba abantu kuva olw'okuba bano abantu bakola nabo baali bakozeeko ne NRM, baali babaddeko part of the regime. Kati n'ekirala ate nga kibi nnyo nti abalala baleeta doubts ezo olw'amawanga abantu bano gye bava. Bobi Wine agambye nti ebintu bino tabiddamu nnyo era nga eno message tagikoledde abo abakasitinga doubts zino wabula abo ba comrades abali mu struggle naye ng'asuubira nti bayinza okubuzaabuzibwa. Bobi Wine agamba eno generation yaffe yakwatagana tulabe nga tukyusa direction y'ensi yaffe era ng'akoze n'abantu emyaka 3 emabega abadde n'abantu bangi nnyo mu People Power leadership naye nga bava mu mawanga malala, nga bava mu ddiini ndala era nga baali bava ne mu political parties ndala, naye ne basalawo okwatagana balabe nga bakyusa ensi yaffe Uganda, balabe nga bayamba oyo omuntu ali oppressed, ng'okwegatta kwabwe tekubeesinga mawanga, ddiini oba mu bibiina gye bava wabula ng'ekintu ekibagatta ye muntu oyo Omunnayuganda ali oppressed. Era ng'ensonga abantu abo bonna okwegattira mu National Unity Platform kwe kulaba nga baleeta enkyukakyuka to make Uganda better. When I met our Executive Secretary, David Lewis Lubongoya, in 2016, he was an NRM supporter who disagreed with many things in there, but like many other people, remained part of them. At some point, he made the conclusion that he must step out of the NRM, and together with other friends, we started the People Power. Bobi Wine agamba mu 2016 we are meeting Executive Secretary wa People Power David Lewis Lubongoya, kati abasinga nga batambuza ebifaananyi ku social media ng'ali ne Museveni then ng'ali ne Bobi Wine era nga bawaana Museveni. Bobi Wine akkiriza nti we yasanga Lewis awagira NRM naye nga y'omu kwaba abantu abataali bamativu olw'ebintu
ebikolebwa n'ekibiina kya NRM naye ng'abantu abalala yasigala ng'ali mu kibiina. But time came n'akola decision nga he cannot be a part of them anymore. Era ye ne mikwano gye emirala ne basalawo okwegatta ne batandika People Power Movement. Our Deputy Executive Secretary, Comrade Aisha Kabanda, is a former RDC. When I first interacted with her, some people cautioned me not to trust her or bring her close. But see what incredible work she's doing for the forces of change. Bobi Wine yalese ne Deputy Executive Secretary ngoyo yamyuka Executive Secretary David Lewis gwe boogerako. Bobi Wine yagamba ne Deputy we Comrade Aisha Kabanda yali RDC mulamba. Mukimanyi ba RDC bonna Museveni balonda baba NRM. Era we yeegatta ku mugendo abantu bangi bagamba Bobi Wine nti tomwesiga, naye kati agamba laba omulimu omulungi ogw'amaanyi gwali kolera forces of change. The head of our legal team, Comrade Katana Benjamin, is a former spokesman of the Internal Affairs Ministry and an NRM supporter. Yet every day, alongside other lawyers, these comrades represent us and rescue us from prisons. It would be ignorant for anyone to raise doubts about him only because he worked for the regime in the past. Omulala gwawanga example yoyo akulira abamateeka oba legal team ya People Power ne National Unity Platform, Comrade Katana Benjamin. Yenno yali muwogezi owa Ministry of Internal Affairs era nga yali muwagizi wa NRM. Okimanye gye emirimu togifuna nga tuwagira NRM. Naye kati Bobi Wine agamba ye ne balooya abalala buli lunaku babadde ba representinga abaana era nga tubalaba kituufu okujja abaana abantu bonna aba opposition abaana ba People Power mostly mu makomera nga bakola buli kimu ekisoboka. Bobi Wine agamba buba butamanya okuddaawo n'otandika okumubuusaboosa olw'okuba yali akoledde regime emabega. Ayongera n'agamba era nawe example, my own brother Comrade Nyanzi Fred Sentamu has in the past been a member of the NRM and even ran for office on their ticket, but he cut ties with the regime for obvious reasons, and together we founded the People Power Movement and consequently the National Unity Platform. Example jawe ndala ye ya mukulu we yennyini Chairman Nyanzi Fred Sentamu yali member wa NRM era nga yali yesimbyewo ku tiketi ya NRM naye yava mu NRM olw'ensonga buli omu z'amanyi ne beegatta ne bateekawo ekisinde ekya People Power kati ne NUP. Bobi Wine ayongera n'agamba, I can give countless examples of other comrades who belonged to the NRM and other political formations but found a home in People Power. This is our DNA. Principal agamba nti asobola otuwa ba comrades abalala bangi nnyo nga bali mu NRM ne political parties endala naye nga kaakati bali mu People Power. Majority of the people who oppose Museveni today supported him at some point in the past, including myself and some of the leading opposition leaders over the years. Actually, those who worked closely with him have tended to mount the strongest opposition against him because they understand his character better. Bobi Wine agamba abantu bangi nnyo essaawa zino abopposinga Museveni nga baali bamuwagira, including Bobi Wine ye kennyini agamba naye yali muwagizi wa Museveni. Agambi nti abasinga bakola naye baali bakola naye very close. Abalala wonoonya the strongest aba opposition abasinga amaanyi bo bennyini baali bakola ne Museveni naye ng'essaawa zino they are against him olw'okuba ate bo bamanyi bulungi. Agamba they understand his character better. When you betrayed by someone who hold in high regard, the effort is felt even much more. For example, I know that Comrades Lewis and Katana broke ranks with the NRM the moment talk of age limit bill started. These are clear-headed comrades who thought that perhaps sanity would be restored in the NRM if President Museveni retired like he had promised. With the age limit bill looming, it became clear to them that there was no end in sight to the corruption and mismanagement of our country. Therefore, friends, we came together as a generation to build a new country. When we see each other, we do not look at tribe, religion, gender, age, or other previous political affiliation. We look at each other as Ugandans coming together to build a new country. Bobi Wine agamba nti omuntu wakulyamu olukwe. When you are betrayed
ekintu ekyo kiruma nnyo. Amanyi nti Lewis, executive secretary wa People Power, ne Katana bo baasalawo okuva mu NRM the moment we bategeera nti Museveni yali asazeewo okukwata mu constitution okugjawo age limit, ate nga baali bamanyi nti Museveni agenda kuritayalinga nga we yali abasuubiza, naye kasita baategeera nti alina plan ejjawo age limit, bo ne basalawo ne bagamba that is the end. Kuba baali basuubira nti agenda kuritayalinga balabe nga basobola okutereeza. Bobi Wine agamba nti eno generation fe abaana b'ekiseera kino twasalawo twegatte nga tetutunuulidde muntu ggwanga lyavaamu, nga tetutunuulidde ddiini gy'avaamu, nga tetutunuulidde jenda ye mukazi oba musajja, nga tetutunuulidde myaka gye mukulu oba muto, nga tetutunuulidde political party ki gye yavaamu, wabula ne tusalawo twegatte wamu tuzimbe Uganda empya. We look at each other as Ugandans coming together to build a new country. It is very confusing that NRM supporters rejoice when the regime bribes some of our weak-hearted supporters to turn against the people. But when someone abandons the dictatorship and joins the forces of change, some people choose to brand them moles. Where is the logic? In any case, some of the leading people who have pushed the struggle to where it is are previously ministers or strong pillars of the NRM. As I've been saying time and again, we must judge people by their actions. Whoever quickens Museveni's fall is a comrade. Whoever delays it is an enemy of our struggle. That is the criteria we must use at all times. Let me also repeat what I said recently. If you have trusted us to lead the struggle, then trust us also to decide who is for us and who is against us. If you have credible information that someone is working from within to undermine our struggle, reach out to us privately. Let us know, and many people do. We shall find ways of dealing with the information given. Bobi Wine agamba ye takitegeera NRM wegenda ne bribinga newa obusente abawagizi ba People Power ab'emitima emitono ne bataaninga against the people, abantu tebaboogerera. Naye omuntu wasalawo okuleka dictatorship n'agamba nkooye n'ajoininga forces of change, ate abantu bangi basalawo okumuyita mole. Abuuza where is the logic? NRM weesasula abo ab'emitima emitono ne bava mu People Power ne baabandoninga struggle, bo mubayita ki? Naye lwaki ate abo abava mu NRM ne bajoininga struggle nga bakooye dictatorship, ate bo all the time tugamba nti bamole bazze kubega? Bobi Wine agamba nti abantu abasinga empagi ez'amaanyi eza opposition abasinga babadde na ministers, abalala nga balina ebifo eby'amaanyi oba nga they are strong pillars of the NRM. Naye agamba nti mbadde njogera ekintu kino era nkiddamu, abantu ebikolwa byabwe mubaleke bijja bajajinga. Era nga Bobi Wine ye comrade amuditaminingira wano, agamba oyo yenna akola ekintu nga kitwanguyiza okujjako Museveni, oyo comrade. Oyo yenna akola ekintu nga kidireyingisa Museveni okuvaako, oyo yenna enemy wa struggle. Bobi Wine agamba eyo ye criteria ye ebiseera byonna. Ayongera n'agamba nti we mubanga mwamwesiga obanga mwabeesiga People Power leadership okutukulembera, mubeesige nti bamanyi abo era bajja kudecidinga ani ali naffe ani atali naffe. Naye gwe obanga olina information yonna nti waliwo alya mu People Power olukwe, nti waliwo akola alya ku njuyi zonna bbiri, you can reach out. Mumanyiwa ew'okureachinga out ne muweerezeeyo information privately, bo bajja kufuna engeri gye badiiringa ne information eyo. Agamba abantu bangi babaweereza information eyo privately. Anyone who brands people moles because they have left the dictator and joined the forces of change is an enemy to the struggle, because ultimately that discourages other comrades who still work for the regime but would love to join us. I would love to see young police officers joining us to say enough is enough. I would love to see young and old army officers
join the glorious forces of change. I would love to see more NRM cadres, former crime preventers and Chibok squad denounce their past actions and join the people. I would love to see civil servants at all levels at the forefront of this liberation struggle, because ultimately this is our country and we all have a stake. People power, our power. Malirizanga agamba oyo yenna ayita omuntu mol olwokuba avudde wa dictator najja n'ajoininga forces of change, enemy wa struggle, kubanga adiscouraginga ba comrades abalala abaagala okuva mu regime bajje batujoining. Agamba yandiyagadde okulaba ba police officers abato, young police officers nga bagamba ekimala kimala ne bajoininga struggle. Yandiyagadde okulaba abavubuka abato ne ba officers abakulu maje ne bajja ne bajoininga struggle. Yandiyagedde okulaba ba NRM members bangi, ba former crime preventers n'abo abali mu Kiboko squad nga beetonda olw'ebintu byakoze in the past, denounce their past action and join the people. Agamba yandiyagedde okulaba abakozi ba government mu bifo byonna, civil servants at all levels nga bali mu struggle, kubanga eno ensi yaffe era buli muntu yenna ayinamu akakwate oba ayinamu share oba ayinamu stake. Toyina right, siyina right egamba muntu yenna nti mall olw'okuba yalese dictator. Buli we tukikola twongera ku discouraginga abo abaliyo abatudde ku mpiso bajje batujoininge. Peace.